Embiranye baluse obutona te wakati wa munna byabufuzi era nga muna kibiina kya National Unity Platform Moses Bigirwa wamu ne mukyala we Rachel Mugoya. Balete nakugamba nti obosoloza bwana obo na busoloze kugamba ongambye nina abana musango nakye wonga ina abana musango ya kugamba ofurumia abana bange wano owaye. Did you give me anything? And then you manage to pangisa so bolo kulabirira nze na abana bange. Wajipangisa ili mumanyago. Olunaku olwaleero Bigirwa akedde ku sitaano okuyingira ekikomera ekirimu ennyumba ye gye babeeramu ne mukyala we Rachel Mugoya ng'era wano bamaze kwewutula gakonde ekintu ekiwaliriza abatuuze awamu n'ab'ebyokwerinda ku kitundu kino okubataasa. Ono okuyingira mu kikomera yamaze kulinnya ku kikomera kino awamu n'abaana be nga kussa n'ebintu bye yabadde azze nabyo okulaba nga abiyingiza mu maka ge. Mugoya agamba nti okuva akalulu akawedde bwe kaggwa Bigirwa taddanga waka nga kino kye kyamuwaliriza okulaba nga akyusa obuufu wabula ye Bigirwa mukwogerako naye ategeezezza nti yali akooye ejjogo lya mukyala we nga kye kyamuwaliriza okusalawo okugira nga akyabeerako ebweru w'amaka gano. Nziramu ekigambo kimu oyagala nsuzeewa bana ekisooka nze kennyini oyagala nsulewa Baba tuza bawangalira mu bitundu by'eggango balina bye batutegeezezza ku mbeteza awamu n'akavuyo akabaddewo era ng'ebintu bino bwe bizenga bibeera ebbanga eriyise emabega. Naye yali yamulekawo n'akomawo omusajja abadde akummyo bayagala baddingani na mukazi baddi na mukazi sinabyensala birumbiryawo. Omusajja nannyini maka agamba nti nze gano mu maka gange nga yejeno Bigirwa Moses nzize kubeera mu maka gange. Naye omukyala agaana ekintu ekyo kinnumya omutwe omuntu gye mwali mubadde naye mu bufumbo avuddewoko naye ate bw'akomawo nga tosobola kukola ki kumukkiriza kuyingira. Te neewunyiza okutuuka wano nga ndaba beekutta amataayi mapeesa bagakutudde omwami nga ndaba omwami ayingiza kifuba ne mbaga mukakkane tugende eri mu babuyinza tulabe nga tusobola okumalawo ensonga zino. Ngobi Sophie nga ye mwannyina wa Bigirwa asinzidde wano naye n'atutegeeza nga mukyala Mugoya bwe yasalawo okujeeza ng'abaana b'omusajja ng'era waliwo n'abaana abaavaayo ne badduka mu maka gano olw'embeera omukyala ono gye yali abayisaamu. Embeera eri wano eyasookawo omwami oyo ayina abaana mu bakyala ab'enjawulo. Abakyala bali bwe baalaba nti ono yatwala ennyumba ayina abaana musanvu abakulu abasingako ku bana abakyala bamusuulira abaana kati abaana asula nabo mu mmotoka kwe kugamba nti kaakomewo abeere n'abaana be mu nnyumba ye nga tagobyemu mukyala ate nga bali abaana be maama abwe ye yasookawo gwe bazaalira wano ono mukyala wakusatu. Ye Sekandi James amyuka ssentebe w'ekitundu ky'eggangu naye alina byatunnyonnyodde okusinziira kukanyoolagana akabaddewo olunaku olwaleero. Amaka gano ga mwami Bigirwa n'awasizaamu omukyala we omukyala n'azaala abaana ne bakuza abaana baabwe. So ensonga ekwatagana n'omwami n'omukyala twabagamba batuule bateese nfuna bulungi ebyobusungu biveemu kubanga balibo bafumbo. Wabula wano yatwala poliisi y'eggangu Stephen Obecha yingidde mu nsonga z'abano era n'abawaliriza okugenda ku poliisi y'e Katwe okulaba nga bagonjola ensonga zaabwe. Wabula ono abasisinkanye okusoomoozebwa okw'enjawulo oluvannyuma lwa Bigirwa okumutegeeza nga bw'atalina budde bwa poliisi ng'era tasobola kugendayo kubanga ensangi nyingi bazenga byekobaana ne mukyala we. Nze Joseph Segawa, Gugudde TV agaguddewo.